السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بزار الله تبارك وتعالى أزيمو نتي نكتسين كنيا ونمدرس تمسابا أتغسيني بيتويغا تبسيمو نكولا إن شاء الله تعالى tuongera okubajjukiza abavubuka nti abavubuka bagenda okuba ab'omugaso mu maaso awo essaazi n'okusoma kyekikulu so si ffujjo okusoma kyekikulu abanaabeera ab'omugaso myaka emwe 8-10 maaso kale temumalira biseera byammwe mufitina za busiraamu gundi yatunda ettaka oyo gundi tasisi seeka mutuufu oyo gundi seeka unankani oyo nankani tebina makulu gye muli era nadda anaakwata obudde bwe n'abussamu ebyo wona agina okumala okuyita emyaka 10 byajja okubeera byagamba abantu kubanga byamanyi byajja okubanga wali mukogamba abantu ano kakati mu 2024 waliwo gundi ono nagira bwati mu 2024 waliwo seeka wamu omu nagira bwati then oboolyawo atudde wansi n'aganyulwa mu budde bwe yajja kuba alina wajja ekitureetera okubeera ku mizindaalo ne tubiitinga around the bush tulina byakwogera wetusenna wafunda naye oba ng'osome n'ogaziwako nga woosena wagazi akadde mu tebakuba kaba tekakumala nakumala kubanga woosena waliwo ebiwerako kale tukuutira naddala ku mulembe guno okuli social media nga yo social media omulimu gwayo n'atanaakutuuka kwogera ayogera n'atanaakutuuka kubaako kyayogera ayogera era naawulirizibwa bal ayinza n'okuwulirizibwa n'osinga ate eyandibadde omwogezi mutuufu kati emirembe gyammwe ne giba nga bwe kiba gifaananye yakwegendereza nnyo twaliko mu madalasa nga musomesa ebigambo bwova ku microphone wooti nebikomaawo nga naagenda obiripooti nga tasobola biripootinga nga webibadde abikyusa amakulu nga tewaliwo recordings si za audio si za video nga tewali aga madalasa twagabeeramu era twagasomesaamu nebigenda nga bikulaakulana nebatandika okujja zibayita nga tape nga balikodi nga tape banyiga amapeesa 2 ku lediyo atandika okukwata ezo nazo netuzibeeramu naye era tebakwatanga buli omu kubanga twabeeranga amadalasa gabulimba amasheekha bakulu abaafa alla basaasire abo nga babakwata ffe nga tebatukwata ezo nazo twazibeeramu kati omulembe nekugenda nga gweyongerayo kati newajja nga bakwata audio ne video kati wetuli kubanga buli simu buli muntu alina esimu kati kyasobola kikola kati okakkana n'atandikwatiddwa akwatebwa kugamba ffe twaliwo nga bakwatira ku buteeka obwo nga tebatukwata ffenna darasa ku sande erigiri netugendayo sheikh abdul hakim musekimpi naasomesa nebamukwata sheikh abdul karim sentamu naasomesa nebamukwata nebajjawo walinga nze aga nti muyimirize rekodi nga tebabikwata kati olwaleero n'atanaakumira mannyo kwata teekayo kwata teekayo kwata teekayo waliwo abasomesa abamu nga tebannagenda ku social media waliwo abasomesa nga balungi ba mugaso
inga tebanatuka kufuka kugenda ku mutindo gwa nsi yonna. Agira asomesa awabali mpola mpola. Experience wekula. Teka bunji. Abasomesa bangi abato abakulu waliwo abato nga muyirimu bakuze wadde emyaka mito enga yirimu ekuze ne experience waliwo abakulu ngaate yirimu nto nga yirimu nto kati byakwegendereza si bonna nti abato tebagwanira social media waliwo abato nga bamutamakini nga yeegendereza niwabireyo n'abakulu ng'ate nabwira si mutamakini ensonga nyingi ez'okwegendereza kubankati ate ffe tusinza okukosa umma abasomesa abasomesa umma ffe tusinza okugikosa nga tuyitira mu kusomesa nkyogera ebigambo bigenda okuzza ate omuliro kati salla tuwe tawfiq atusaddade Allahumma saddidina wa wafiqna bima tuhibbu wa tarda n'okuba nti atuwe obuvumu twali tumaliriza kitabu sala mu Bulugh Maram nga kye kitabo ekisingamu obunene mu Bulugh Maram kiika akatemerero kawanvu ebitabo byonna bye tugenda okuddamu okusinkana tewaliwo ekinene nga kitabu sala bw'omaliriza kitabu sala mu Bulugh Maram oseeguse olugendo lunene mu bitabo ebisigadde insha allah babu salatul janaiz twagiraba tetugenda kugiddamu gye twasookerako onawo tugenda kubuukawo abataaliwo musobola okufuna ku butambi obwogera ku sala ey'omufu nabulabako naye kennyini abavubuka baffe babulikodinga bulungi kati tuba tugenda kitaabu zaka gye tuba tugenda okgenda hadisi ezaasigaddeyo mu babu libas iza kusande ejja tujazimaliriza mu darusi ya sande ejja kubanga darusi ya sande ejja bannaffe bagitegekera basaba enyambala basaba kwambala netulonda babu libas mu Bulugh Maram kati hadithi zali zisigaddeyo tujazikoonerako eyo inshaallahu taala kaakati tulina kutandika kitabu zakati ekitabo ekyogera ku zaka naye nga situnatandika olw'omuyizi munnaffe wano bamukwata ejja wano omudalisi ku sande bamutwala wamumanya nali ntambuddemu safaali yegansanga tumusabira Allah tabaraka wa taala amutaasa badde safaali tufaine emisomo mu Toronto musi Canada ebeera North America tuyinayo abayizi abalingamu era bye bategeka darusu naw era bwe tuba tusoma wano babaako nabo life tulifenna mu kutambula kuno tubaamu emigaso gya ddaawa gye tulaba abamu balaba nguudo na bizimbe n'enteekateeka z'ensi ezimu abamu asobola okutunula ku sayidi ya ddaawa nze akatundu kenna akatambula k'ensi eno akatonotono ndaba abayindi ng'abayindi n'omusumaali basunyeddemu akendo mu ddaawa abayindi n'abasumaali batunyeddemu akendo lwakuba taba abayindi balinamu nnyo ezibiraati nyingi
ezibaina muza akide nzibuzibu lwaki nkyogera bwentyo bwe batuka mu kitundu basika kuteekawo muzikiti bwemala okugusaawo ne bagamba gye tusaale kati batunulidde akida gyosoma yangu kagina tukola amadalasa tiwana abayindi batwazze ku muzikiti gwabwe wana abayindi batwazze ku muzikiti gwabwe ne mugenda egindi abayindi batukiza tusomerewa ku muzikiti gwabwe n'obuzaffe tuliriddawa egyaffe giruwa abaddugavu bajja wano okukola ssente baba baweerezaka nibba abayindi bawera bataano mukaaga ti baga tulina okusaalira nga bagula banoonya bagatta ssente nga bagulaawo nga bassaako structure bweggwa tebalina gwe bagoba okakkana nga kisobose okuba nti ku kitundu kuliko gy'amaani batunyweddemu akendo si ekyo si kibi mu nsi emu ensi eziwera ettaano nga buli masigi gy'otukako bayindi then kugoberera basumaali ngaate basumaali ba alhamdulillah keera zaabwe zeezo abasajja bali ku nkola ya salafu saalihin 99% tebalina buzibu olwo basanga nga bakozewo masjid oba islamic center alhamdulillah kati ffe tuliriddawa tutambule eyo ne mugenda waliwe twali eyo mu kifo wakita east london abayindi baatukiza tusomere wano abayindi baatukiza tukolere wano dalaza lwaki bayindi zinandibadde nga nti abazimba be baatukiza tukolere wano dalaza bannayuganda bategekedde masigidi yaawe naye ffe eruwa ale ffe tulina lwaki tetulina buli atuuka wano nga munnayuganda akapapula kakwatako ka mungulire ettaka oteeka apartment okumugamba ntine leetayo tugere wano tuli bangi tuzaliddewo ne wano abaana ani muzikiti gwaki naye twala omukisa guno otegeeza baganda baffe abawangaalira ebweru nti ewabawo obwetaavu bw'amaanyi mu daawa kati abayindi ekibakola ekyo kibataka sadakatun jaaliya sadakatun jaaliya era kya mugaso kati nange navudde gye navudde nensalirako mu mizikiti gyabwe nenkulamu nedalasa tibafuna mpeera naye nga nva mumayiro obufukunya yaleeta akasente nekaba kaali katonda bwe kati era afunako naye nnoona otuna ku mizikiti baguzimba ki 1945 nga si gwa leero 1945 nga ekitegeeza abayita idea batandike n'okusonda ssente bonna bali mu ttaka ekiba kitegeeza bali myaka asatu mu kaseera ako okutula mu miitingi twetaaga omuzikiti kati bwogattako okuvaawo mpaka leero newaba waali ayinza okuba nga tategeera bulungi asesa ebbusi tuli fenna naye kirala bane tutule tusome abantu bagenda mu nsi ezo osobola okuva ano nga gwe tofaako okutuuka eyo nga gwe sheikh omunene nga gwe otusadalasa naye nga olina tobifaako tutuuka mu nsi ezo nga gwola basomesa abasiraamu euganda tiyabiri nako naye nga yagenda otutuuka eyo nga yalimu ku kataalataala akaaka bwe kati endala zino ezisigadde enzikiza kati nga yalina okumulisiza banne tuira no tubisaagiramu ojja ku kyanyi kya ku makya bakutwala e Vancouver nga gyogenda okukolera nga banna abaliyo gwe mufuti weriisa ebijanjala empiso yagana nti ndoza mubirabye twabagamba nga eka nga mubyesulubabba nga kati yakwatirira eddaawa e Toronto yakwatiridde eddaawa Ottawa yagikwatiridde era nga abeerawo n'afa naye onolaba nga katukoze tutya kyekiddako gaa nti aha ndowooza ebintu obirabye ero nga yeifiirayo
Seka jabbar, obudde bucha kumachia Allah na kasuke yunge wali kadizi ki. Nangwe nuku kukuda kudaba selema bali yao. Tutuke yo, nga bata abili iku wano, watu demonstrate inchi. Nungante obilale mwana angi. Sigumu sevili. Nari oka gikita na kikita nukusuma kutuba kulokuta. Nutajisuma anga koo. Paka nabi giga. Natengu kujisuma. Nabi gita na nukusaza magaribi. Kufanga buhuri nasiri. Izo nyamu. Oka kana roku wanti achitandi sachirudemu. Nabi giga. Patuwa gamba wano. Habaya wandi kanga inano tisize. Tame jikana darasa jayo chitakuchi. Tukatula yuka tono. Yuka tukatewa. Yuka tukatewa. Umuto kusuma hili mtu ina chosarua. Kati mene yutu soma. Tukena bisome sawa. Tukena kwenye. Ani ya gendi yonewe tusuma vya kusome sawa. Vene mimo joku bisome sani sikati. Jatu kabutu seyo maso. Ngobie tagisa. Weso kusuma hili mtu ekawali. Wasirike. Inshallah, kusandeja, tuja kuwela mwote la Afrikana, ya tuja kusumira, utandika, tuja kusali ya udhuhuri. Inshallah. Sheki Jabbar, tuja kuteka kumukutu. Wendangia, abantu wa masimu ya kandata zara. Tuaga na masimu. Umutu wa kubira asimu, emirundi chinana. Atendo vya esimu, achukue kusama mnano guwe hilo. Kati wawo zuku semo kewele sawa, nula kwa mesikolo, ngezie minundi chinana nukusoba. Kwa baba filidua, kwa banyo, kwa mkubi. Dalasa jeli kusande, minundi chinana, wangu mtu ali mkubongo, tula wanyi tuweza kula mesikolo, ngezie minundi chinana, notajikuwa. Genda mgrupu, grupu elikiria, grupu ulichimba chiranga. Nego yunudi china noji manyi. Kufira kumuntu. Agantika mukubile. Paka wana paka kuhuli la buvi. Sile ngombo ya kakati. Ila tayo metuka no uli la buvi na ukulachi. No mudida. Wazi kuse muku laba bude kulibutia. Ngolabe simu Yesus. Wangu wano simu ezija. Maiteri yao. Ngabaga lina mula ya fiqhi. Tuina maiti. Che. Nima iti ya ido mbulilo. Tushuna wetu mnaza, tukole tutia. Yesimu ya tegele keke. Maruwa huzibu. Audit. Tiabana banku vile simu, nesa yuko mistikolo zinga njinje kukebela. Nga. Data wa weyeta. Kati weyeta, kushalo niwa muzika, munamula ya mateka gawa ganda. Mutuwe yese. Mujimanyi. Basi mechinya uansi, maiti ni wajikuwa chiboku, ni basa lo mugwa. Katinga buwe guamu, halasu. Buwe gudemu, nga yuwa kubo yishi. Nima ganti tasurayo. Mugende mujeyo. Mkuli kama, abada sumadini, chinti ademu sida, mchitafu. Yafunye bizubu mya sente, mataka bichini muka nzite, mumbude, yuachi yesi. Ne, ainokuli wake mikoro, yonna. Eji kwa hivyo kati ya simu ya vunanzi. Kwa hivyo beta again namula there and then. Tewali wabatabani wakulukuru ntuwebali mugeta surayo. Wakati kumulana guachito mba muenda guachito mugene mumujeyo. Akuliwe kama mikoro jafe yetukula kumaiti yo usilamu. Elazi kiwe burungi. Kuna mala subuhi ni mba kubira. Nga kwa mjeo kutara. Kati mba gana tuloko ya daa genze kumuta. Kati mumuruisa, kati mulinda saa, mnana muenda. Kwa wata cha alindevi. Ali complicated. Ize saa wenye talu, zema ze kumu kapugumu geyo wansi, nzibuzi. So situlinda gundi ajie kumunana chitundu wa ukuzika kwa munana. Wata cha alindevi.
tunaze tuzinge bwe bimalira tusaje tusiike kati waliwo essimu nga ekituufu bambi eyokyaya amangu ne wabawo ez'omuzannyo era yankubidde namuyombeseza namutabukidde nnyo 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 okufa essimu paka omuntu wawulira obubi nga aloza waliwo ensonga etasula kusula nembuza tuli ku mukutu nti kwendi kitunulako timbadde sinako ani bino ebige ani wifi data badde sina data ku simu kale siganye naye esimu 8 plus zikweraliikiriza naze nogimalako omuliro bwe ziba zino ezaffe ez'ekinaku naku eryanda liggwako ki omuliro na بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قال المؤلف رحمه الله كتاب الزكاة قال المؤلف رحمه الله كتاب الزكاة الشيخ ابن حجر الأسقلان أتوت مكتبه شوكو الزكاة السوكرة دلوان وفي يوغاندا الزكاة يكلمو كتغيرا فكرة نيني أبسوميسا yatulema okutegeera olwo bwemala otulema okutegeera netulemesa abalina ogiwa nga tubabala bubi ekikyasinza okulemesa abagagga okuwa zaka bawalimu babalemesa batya abala bubi kati okakkana nga tayinza kuwa zaka ng'emmali yeggwawo bizinesi eri 5 million mawaka 2 asigaza 3 million tekisoboka abadan era tekiriba kati musajja mukulu nanyini bizinesi eri 5 million bamala omugaa ntugenze obala zakayo ngowako 2 million bwayita otuddayo omulabako kubanga bizinesi egenda kugwa bizinesi egenda kugwa zaka kabaka sente katono nnyo nnyo akava eri omugagga ekagenda eri abanaku kati mu kitabo kino tugenda kugezaako okusiga ekifaananyi tutegeere embala ya zakatul maali entuufu tuleme kukaluubiriza bantu singa omuntu waba mubaze bulungi zakaaye talina nekyasanga jjiwa kubanga kaba kasente katono nnyo omuntu alina 1 million okugamba nti mpaako 2 million kimukaluubiriza niwe waba alina 1 million n'omugamba mpaako 2 million alaba omuyingidde nnyo eno 1 million yange nkweka 2 nsigaze 8 ziba nyingi kati ebiseera ebisinga zakatulumaali yaffe weetera okubeera n'obuzibu wani waffe embala yaffe abagibala era ogenda okugerabw oti kyatiise kayadda ngambye empa zino nti ezo nyingi nnyo nga mutali tayimuzi 5 kukyalina okuwa naye nga zaka mpaki z'obusiraamu 5 yalaalikwa nga nabbi amaze okusenguka sallallahu alaihi wasallama ng'ali Madiina teyalaalikwa mangu yakirwa okulaalikibwa zakatulumaali era ng'ekigambo zaka filoga mu lulimi oluwarabu kiina amakulu mangi mulimu ataskiya okutukuza era nga amakulu ago Allah gaayagala mwana adamu ono awadde zakatulumaali agafune emmaali yetukule ataskiya okutukuza okuyonja kubanga abagagga n'abakola bizinesi baba bali mu kukola emirimu gyabwe mugiramu emmaali etali ntukufu mugiramu haramu buli waba zaka abatukuza emmaali abatukuza emmaali ye ate mugamwera ku makulu g'ekigambo zaka annumuwu wa ziyada okweyongera obungi ekituufu kiri nti mukulaba n'amaaso wawa zaka emmaali ekendeera abadde n'akakadde kaba tekakyawera eriyaliti
kyetulaba n'amaaso naye ate munda muli eba yeyongedde bweyongezi akabadde akakadde bwejjako emitwalo ebiri n'ekitundu ziba zikyawera akakadde amakulu ziba zikendedde naye ate ziba zeyongedde kubanga Allah azisaamu baraka Allah azisaamu ki omuntu baraka ekintu kibaita baraka kisinga ebintu bingi mu nsi muno okubanga olina emikwano egikwagala olw'empisa olw'eddiini oba mugaggafugge onookusinga balina cash ne properties okubanga olina emikwano nga gikwagala olw'empisa olw'eddiini yo n'empisa z'ennungi oba mugagga kubanga akakoonako tinze jabbaru mwadde miliyoni ya sente ange yafunye obuzibu ebuti nze nange mwadde ataano eyoomulala agenda kujja nti bajeti yonna bagimpe wano obusibu obugagga obwensibo nga naababikozeeko byona ne babimalawo tebamanyi ezo baita baraka ebaita kiki naye nga obuuza omuntu oyo sente ezikola ebyo azijjawa kati wali kati waliwo obugagga allah tabaraka nga buleta mu baraka kati omuntu awazzaka allah amuteera baraka mu sente mbabuulirako baana bange abasajja abajja batukabirira amaziga wano nga bana bizinesi nagandi nti yagaana okuwa zaka yesuuba mpa zaka yesuubabba kiki zaka neyesuubabba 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 neyebuzaabuza allah naye ekimiira omuntu yenna nga yatuuka dda okuwa zaka buli waagaano jjiwa allah ajja ekimiira mu bintu bingi edduuka lisobola okujja lyonna ne lisirika bayinza okulimba nemutasigalamu wadde ki nakugamba nti kale ate nadinde semiliyoni nkaaga nadde nazitula mu bbanka nga nkooye nembireka nga nazitwala enkya nazo bazitudde oba nazo zajjiriddemu buli waja ekimira ate amaziga gakuyitamu asobola okussaako omwana nalwala omutima nga alina okugenda india miliyoni nkaaga tripu emu ate nga alina okudayo tripu ssatu anti wagaana okuwazaga wagaana okukola ki okuwazaga ne honorable mp omusiraamu yatunyumiza edda ba honorable sente omusaala bagwanga mu ngalo sikati nga webiri ebaali babanja myezi ngaesatu nga sente ziruddeyo okujja emisaala jukire ne wemuli amabanja kubanga sente zijja kukola ki kujja webaazimuwa ng'akyama nga gula ebibaita bibaga ng'atavuga emmotoka bwagaaya bwagaaya bwavuga bwe yamaliriza n'ayagala bino ebibaddemu bbaga kumbe weyatadde esente ekiveera kya sente wewali weyataddemu ebya bbaga bino abyekasuka ekasasiro omulokole tyagala ekyafuwale yakasuka kiveera kya sente agenda otuuka ewaka ate waliwo bino ebipapala bya bbaga tishu biki biveera bye naawetaddeyo nga tezibangawo naatinkula kasasiro abantu nebajja ne bambuuza mukulu kiki sudde sente wano naakuŋŋanya n'abavubuka kasasiro nkuba ekiti bamuze saidi yeeri bakebeere sente zaabula naamanya nti allah ndeetedde kino okugaana kuwazaka naakwata zaka y'abantu naagibatira mu kifo kyabwe ekituufu ne bagikimawo kubanga abali akasasiro ne banyini zaka bo bali baze kunonyawo byakulya ne bagwa ku zaka yaabwe bulijjo agiganidde emyaka ne beetwalira emmaati naye agaa nti amaziga ge yakaaba amabanja ayina yagali ajjaawo amabanja nti sente zijja mumumpe sente zikola ki kasitoogana okuwa zaka nga watuuka neweebuzaabuza ajja ekimira naye bw'ajja ekimira oteekeddwa otonyeza ki
ezzike. Tetuli ngaffe ba bitongole bya madiini malala. Tubandi bali tuleeta abamu ne bayogerera bennyini. Naye abamu bajja ne batugamba nti amaduuka bajja gonna ku sitriiti yaffe ne bagamenya. Tebaalekamu kantu okugyako eryange. Era bannange bantonda bubulogo. Ng'ate liri wakati ne babba ageeno n'ageeno eryange tebaalikwatako kubanga nze mpazaaka. Omuntu aŋŋaana okuŋŋaana nti ate nga kakufulwako enkatini. Bano basibisawo njegere kufula eza sitiiru bane babikutula. Oyo tusala naye wano ejjuma eyo gwe kyatuukako ne babba ageena asatu n'ageena asatu eryo ne lisigalawo awo wakati. Bo ne bagamba nti taloga asula atudde. Ffenna baatubye lwaki bamubbye. Nababuuza muwazaka nti aa tandika okuwakuzaka. Kyenjagala wano okutegeeza nti abantu baffe tubayigirize zakatulumaali. Allah tabaraka wa taala ateeka baraka ezibaita baraka mu maali. Okuba nti waliwo obuzibu obuzze Allah n'akutaasa zakatulumaali kubanga otukuza emaali yo. Zaka oluusi eyitibwa sadaka. Zaka oluusi eyitibwa sadaka. Ugamba ebyo mbiri bitegeeza zaka. Ekitumisa sadaka kyeki? Lisidiki imaani linsaani. Omuntu okukwata akasente ke n'akawaayo kalaga nti imaani ye ya mazima mutima. Kubanga omuntu ayagala kuta sente. Wetuhibuuna almaala hubban jamma. Tondi omwanaddamu ayagala nnyo emmaali ye. Agikwata agiweeyo nga talina w'afuniramu. Omwana addamu ebifo byaweerayo emmaali ye ng'afunamu. Kingula kyakulya kiri kino awe mwangu y'okuwaayo kubanga afuna. Oba ngenda kusuubula kino ntunde nfunemu. Oba ngula ssimu yiino. Naye nti ziizo zigende nga sina kye nfuna. Oyo akola ekyo aba alina sidiqal iman. Iman ey'amazima mutima. Naddala ssente ensajja. Essente nga nsajja n'ozibwayo nti ziizo. Kitegeeza iman ya ddala ku mutima. Zaka ezeefuna okusoomoozebwa kw'amaanyi okuva edda n'edda. Nabbi bwe yafa sallallahu alaihi wasallama basahaba abamu ne balaba nti siddamu okuwa zaka nze. Njiwaani badde njiwaani nabbi atakyaliwo. Oba bajja kuzirya buli ssente zange. Ha! Oweekitiibwa Abubakari ni Siddiq radhiyallahu anhu yabatabukira. Jjukira nti zaka ebiseera bye baleetanga bisolo. Alunda engamiya gyakuleetera oba embuzi oba endiga. Hatta n'agamba nti ne bwe kibanga mubadde muleetera omuguwa mu bulago bw'engamiya. Kati ne kakutana leeta zaka nga engamiya terimu muguwa egenda kulwanyisa paka onoogusaamu. Bali baganya okuwa zaka. Era Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu ne banne be yali nabo baakola omulimu gw'amaanyi empagi eno obutanafuwa. Kubanga abayo taliso kubanga nannyini kigwa yakiweebuula. Ate abaali balabikidde mu mulimu guno nga bagenda kunafuya empagi eno ate baffe bennyini. Era basahaba abamu ne balaba nga Abubakar radhiyallahu anhu yali asibye nnyo nnatti okulwanyisa baganya okuwa zaka nga balaba kisusse okubatema n'ebitala. N'agamba nti bano bazanyira ku busiraamu eno mpagi rukunu min arkaani lislaamu. Baatulanga mu miitingi zaabwe abakugu ba siniyaz. Agamba nti omuntu aganya okuwa zaka omukwatira ekitala nti ye kubanga eno mpagi arkaani lislaamu abazanyidde ku mpagi z'obusiraamu. Naye alhamdulillah ne bakitegeera era tebaddamu kuleeta muzannyo. Yalina obuzibu bw'amaanyi Abubakar. Atunkana baganya okuwa zaka. Atunka bamutanabbiin abeeyise bannabbi. Nabbi afudde naye kanfukako ku nabbi.
Niyaba dadi mmeri ngansi. Hene yu timu yali awo. Wali ya jindi, walua aliye jindi, walua aliye jindi. Yaka na hongi na paru wanyisi. Yaka jamu ofisi, yata nikila uko vizi. Baka mkwa sobwa miti. Auliti. Yati yulio nabiyo na, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ya ino bigonjora, nga yakatuka muntebe. Nechi tutao, zaka, tiyarefu nyeko kubuzibu. Kate, inabuke. Songa mpaji, mpaji zo silamu etana. Abantu jibaku okugana okuwa zaka, mubimu kubizwe tufuna, mubibagana okuwa zaka, riba yerinya. Zaka wegano furuma, riba yejoko wegazanya. Kuange mini mejino kule wazaka, ate riba yuena jiwamu. Eitia, mfumu kaya gara bukade busatu, atanikika business. Nga agenda wa manerenda. Nina kuwa bukade busatu, uzabuna. Osinga yoji. Enaka poloti kali ya mcharo. Urusi nataka ya famire. Kakana angazi riba ye gazanya. Abaga gabali mkampala. Ngabasa zeo kuwazaka mbutufu wayo. Nega yuwa mbutufu wayo. Biniwe manerenda bina. Utani kukulanga utani so kugara u. Utani kukugara u. Obo nabo nabo aloni loni. Unanka nabo loni simanyari. Loni kwezele. Business loni. School fees loni. Dege dege loni. Dege dege loni. Watu wakenda kufuna mirimu. Ne kugana kuwa zaka. Chokanga te zaka. Kabaka center katono tono. Akava kumutu. Allah kuyagaziza. Nikagenda kuwa atalina. Ate riba. Aka center katono tono. Umunafu kukasiga zao. Wagaga wakabatu alaku. Ulite vigambo bini. Zaka. Kasenta katono tono. Akava kumufunye omugagga nekagenda ewo munako. Ate riba omunako akatono kasigazza abagaga bakamutwala. Zaka akasenta katono tono. Akava mbagagga nekaleta essanyu mu mitima gy'abanako. Ate riba abanako akasenta katono kebasigazzaawo bakabajjako ne bakabira ddala. Yo vya ukanira. Chino chitu nude, no chino chitu nude. Of office, wa zoni, bismanya, nezo, manerenda, unji, nyo, mkampalo. Songa wandi wa dewa zaka. Bulimasi jidi enene, yandi wa deko, ekunganyolila zaka. Nga uwe njini ya bali kushara uwe njini kumasijidi ya bawe uwe soko kola kone babawa. Kuhanga bavuka bafabamu. Kuhita kasele njini. Business ya jama njini mtuwe jasoko kola. Nembeza une kashara kesi ya sele njini. Sente nito milioni tano msafu. Kina ganzi manjini wa kuyaba doki. Soko kola dry clean na burungi. Jitubaride. Tumumpa sente wezi ti. Ule pasi safi. Ule tanga ni tandiki. Yo matumuta. Teziba sene njini. Nyevu liotuga no kuwazaka. Ribanga ye gazanya. Liotuga no kuwazaka. Allah ngasibe nkuba. Eshimu kubigani se nkuba kutonyi haba. Liotuga na kuwazaka. Aba tuka okuwa. Nyevi fanaga na ngevi. Allah tuga mukuru anti innama sadaqatu lilfukarai wal masakini wal amirina alaiha wal muallafati kuluhuhu mwadde mshimanyite nsongezi kwa lakane mali e mali nzimu ne binadamu muzimu ate bintu evyo mbili ya viega vila nime kutingana e mali ya bafu yobusika atarika yalikabi gabi Allah tabarak wa taala
yabigiza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuigize babigaba Allah yabiyegabira kulwaki emali tinganya abantu olaba Allah era yabigaba naye kati nze mu bintu byenti akwekumpi togaba emali y'omufu abaana bakwekwasa igwe wajja n'otuseera n'otuwa obutini gwe anaddala abakyala baita wano kaseeka kaabwe kalina obukanzu ne katubulaza amanyi emmaali kyokka nga byebakugamba b'osumira aya za Qur'an omanyi okugaba emmaali y'omufu nekitwale n'emyaka 10 wakyakubira esimu nga bwe kyogigaba giseeko emyaka emeka naye nga nakati bakyakubira essimu jangu ne bamubituulamu awo lwaki nze nafuna ki bwe tulabanga bwe buli az'amaanyi kale obiseeka mulamba namuga nti si nze Qur'an naddala abaana b'obuwala kati bwe kibanga ne Qur'an Allah agigabye era ennyumbo zikyaliwo olwo tuba kubanga tugabisa magezi gaffe kati emmaali y'omufu ne zakatulumaali Allah yabyegabira kubanga emmaali nzibu ne binadamu muzibu kati ate bisisinkanye bikoze ki kyobalaba nze mbabbirako olaba ng'omuntu yenna nga tasobola kukolagana naye ate togattanga naye maali ekibanga bino ebya bulijjo temusobola kukwatagana munaakwatagana mu maali omuntu yenna nga mu bya bulijjo bino temusobola kukwatagana ate kakutandanga mpuleeta tugatte tugulewo ka bizinesi emaali nzibu binadamu muzibu ne mali nzibu bisisinkanye olwo tugenda kujjamu ki kati mali eya zaka ejegabira najiwa emiteeko 8 mu Qur'an al-Karim innama sadaqatu twagenda nti ekigambo sadaqa olusite kijja nga kitegeeza zakatul mali lilfuqara abanako walmasakin ne bamasikin ebigambo ebyo biri bibiri biyina amakulu ga njawulo idha ftaraka jitama wa idha jitama ftaraka bw'olabanga bizimu emu mu Qur'an bw'olabanga bizimu aya emu mu Qur'an nga birimu bibiri byo biyina amakulu ga njawulo ate bw'olabanga kuzzeeko kimu mu Qur'an byombi bibamu ekyo ekimu byombiri bibamu ekyo ekimu innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin katibize bibiri mu ayem au bya byawukana alfuqara bebatalina ototali talina kantu konna ate masakin abayinawo naye nga tekamala naye bw'osanga kize kyokka wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wayatiman kati wekijja miskinan bombi bamwe bali omwo etegeeza mbafukala ne bamasaakini bwakozesaako kimu bombi babayingirawo bwe kijja kimu mu aya miskin kati ate wano ne fukara bafukala nawo we bali ategeeza bombi bwe kujjako kimu byo bikoze ki byegasse byombi biba muli bwe bijja bibiri we byawukana idha jitama aftaraka waidha ftaraka jitamaa webyegatta nga byawukana webyawukana nga byegatta bw'osanga fukara nga kize kyokka kati wali mu aya eyo kirimu kimu nti fukara abanaku kiba kitegeeza ne masikini ali awo tuli fenna webyawukana nga bizze byombi mu aya emu biba byawukana makulu innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin walamirina alayha nabagikolamu walmuallafati qulubuhum nabakakyusa emitima gyabwe ne bajeerira ilaha illallah abakulu abasiraamu abapya balina omugabo ku zakatul maali abasiraamu abapya waliyo abasiraamu abapya nga bannaggwedda nga twedde shahada naye nga bijodolo sigwayogerako
wali abasiraamu abapya nga tycoon badon abasi bayogerako ayogera ku basiraamu abapya nga banaku baavu basiiki abalinaku nab'omugabo naye walmuallafat qulubuhum bamanyi bali bavunula aya eyo bayingizawo emiteeko esatu bamuallafat qulubuhum bateekulamu emiteeko esatu muteeko ogusooka abakatolo shahada tubawa kuzaka zakatulmaali basiraamu abapya omuteeko ogwokubiri abantu betulaba mayuruja isilaamu waliwo omuntu gulaba nga ayinza osiramuka olw'enjogera ye olw'enkwata y'emirimu ngaoyinzakati nga tamala emirundi waafiiridde awo yeri asana bamufuti bamuweyo ku zakatulumaali kubanga yayogerako ku statimenti ey'omutawaana kituyinza okubaliza nga eddiini y'obuisiraamu yentuufu yali kalebwerebwe katumuwaayo ku zaka okumwagazisa obusiraamu butulagira omuwaayo ku zaka tulumaani tuli fenna gwe tulabanga ayidde naye nga tanatoola shahada naye gwe twogerako gwe tulabanga ayidde nga tanatoola shahada ng'embeera si nnungi mu byensawo sitaikuni era tusobola omuwaayo ku zaka okumwagazisa owokusatu man yukhaafu sharro gwe tutyo akabenje eri umma ayinza okuba nga DPC ku kitundu kyaffe omutawaana nnyo obwamaanyi mukambwe ennyo nnyo ku busiraamu etumuwayo ku zakatulumaali awo mwayo miliyoni ssatu adde agenda okugamba nti mumenyewo omuzikiti kati abasajja bampadde ssente zaabwe tuli ate kati mamenyere omuzikiti oba ndese DPC ku kyakulabirako so si nti webabeera ekyakulabirako alina obuyinza bungi mufuzi wa mutawaana bwe tumuwayo ku kazaka ayinza otuleka dalasa zaffe ne zitambula bulungi tumuwaayo oluusi omuntu alaba ebbaluwa yemwe musaba semina abakeereya nti ate mulindeko okufuna sitaafu muline atumuwayo zaka gwe teyaliikirira akabenjeko eri umma kayinza okuba mutulemesa okusoma kutulemesa okusaala ejjuma tugana kwaziina tumuwako ku zaka abo bonna bayingira mu katundu ako nti wali muallafat qulubuhum walmuallafat qulubuhum emitima egyakakyuka gyetagisa okulabirirwa nagisanakubudde abasiraamu bano abapya abannange omusiraamu mupya okusooka kulabirira abamu bafuna obuzibu bw'amaanyi bamu bafuna okusoomozebwa kw'amaanyi bamugobye mu famire bamugobye waka bamugobye ku mulimu oluusi abamu ng'adde ku kyaki yennyini yadde emulabirira bamugobyeyo tayina wakusula basana nnyo okusooka okubudaabudibwa kubanga oluusi ensi esobola omunyiga nalaba ng'asigadde yekka n'addayo mukyala agenze bano bamuvuddeko biri bimugenzeeko abaasana kusooka kubudaabudibwa amanye nti jazze waliyo baganda be saala kutooza shahada muntu nga sigenda kumumonitaringa kuyiga sala kuyiga wuzu si kirungi kutooza muntu shahada awo nemwawukana sooka omuwerekereko emyezi ng'esatu olaba ize sala ize shahada ize wuzu basics nezo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah asana kusooka kuwerekerwako netulaba bwolaba atandisa okuggumira n'omuta oba nosooka omukwasa kubanga oyinza okuba oli bizi era omukwasa omulala ngono gwojja obuuzanga ti omusiraamu mupya oli ali atya kati muleeta nsome mutahiyatu mwaka dumula nfuniremu wuzu omuntu gwe watoza shahada waita omwezi omonitaringa olaba eswala agiyize ayize okufuna huzu abantu abajjanga okutula shahada emadiina bakitanga hijiratu lqabail
kubanga hijira zirimu ensenguka zirimu emiteeko naye muzimu ku nsenguka mulimu hijjatul qabail bajjanga emadinatula shahada baddeyoeka gye baalinga bava nabbi sallallahu alaihi wasallama yasookanga bakwatirawoko akabanga basooka bafuna ebitandikirwako bayige wuzu bayige okwaziina okushima sala wakati w'omwezi n'omwezi gw'ekitundu mwezi gumu kitundu nalyoka abata so shahada ekawungezi ne basimbula kati balagewa era bakoleyo ki era bajjanga abo e Madina bamuallafati qulubuhum ate tubayigamu ebintu ebirala bingi ate tubiyiga kwabo abamu sababu nuzuli za aya ezimu nga baali bazze buzikutula shahada nasooka bakwatirawo basooka bafuna ebitandikwa innama jazaa'u alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu ayo aya baali bazikutula shahada mumaida batanga ba quraniyin bavanga bali bava orana bali wakati w'omwenda ku 12 bonna basajja bazze kutula shahada nabbi n'abagamba musooke mulindeko muyige ebisookerwako ne balwala batuuka bali mu winta e Madina ebiseera bali bagudde yali sizoni ya winta nga bo bano gye bava ewaabwe teri winta ne balwala kati nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okimanya nga bonna balwadde obulwadde bwe bumu kwe kubalagira bagende mu katundu ewali faamu ya umma kubanga winti ayite kubayo bajasangayo omulaalo abasalira ennyama bakamira amata abalembekere n'omusulo ogw'engamiya kubanga ddagala bwe baatuukayo ne balaba emmaali okugagga ne bawona nibalaba obugagga bwali bw'amaanyi nnyo faamu nga nnene ne balutadda ne batta faamu maneja ne bagoba emmaali bagende naye ewaabwe ne babba ensolo zonna ku faamu zonna ne bazibba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama Jibriil namuwa amawulire faarusala ilaihim fi atharihim nabuuliza basajja be ab'omutawaana mu bufu bwabwe mugende bakutte sayidi weti jukira abantu abalina ensolo batambula mpola nga mutwala ensolo bante bwe temumanyi bya nsolo mu temulundanga sipiidi eba ntono bwe mba mugoba bisolo temubanga abali abavuga obuvuzi ejje lya nabbi sallallahu alaihi wasallama ne libasinkana ne libawamba bonna yali akulembeddemu amir wejje agabanya emirimu mu muzeeyo ensolo ku faamu gundi tutwale abasibe bannabbi sallallahu alaihi wasallam abasibe tubatwale wannabbi gundi mwegobe ensolo zireyo ku faamu ne baleeta abasibe mu maaso ga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bonna gambateeka awo n'asirika kumbe nabbi yali amala kulinda amawulire gava ku faamu kubanga bano abaali bakutte abasibe tebatuka ku faamu abatuka ku faamu ne bakwata mayiti y'omusajja ne bagireeta nga bamutta bamumaathala okumaathala kwe kutta ng'olumya era kiri haramu okumaathala ekintu kyonna okutta ng'okirumya n'otemako ekigere n'otemako olugalo n'osalako okutu kiri haramu neweebeera mpologoma etalina mugaso bali ey'obulabe gye tuli bw'oba osazeewo okugitta gitta ebeewo tolina gimaathala almumaathala kwekutta ng'olumya nabbi yakigaana sallallahu alaihi wasallam kiri haramu abo bawuraniyini ekisa yaabwe bali bazze kusiramuka
naye nno baana bange bagenda okubasomera emisango nga giwera etaano ekisooka bawali bamurutadi ogwo gumu ekyokubiri batta batemu egyo ebiri ekyokusatu babbi babba era bakukola akasawo nkatono n'otuka mu kkooti bakusomera munaana oyinza okuza balimba bwekiba bwekibeera ng'olaba ng'akoze ogumu naye nga girimu etaano ekyokuna baataataganya kubanga ti mwe mugende mubanoonya nakati bano bazze ensolo eno ekisisitimu ekyo kyakakkanya emirimu gyaffe bano balina ebyokukola bano balina ebyokukola babirese badde ku ggwe eyo gyona misango era mu bibonerezo ebyagabibwa nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabigaba bawuraniyiri bwe yasingayo okuwa ekibonzo ekinene yabawa ekibonezo kinene nnyo fasammara ayunahum yabakulamu amaaso yalagira sallallahu alayhi wa sallama kulwaki bwe batyo bwe bakola omugenzi bwe bamala okuteekanga decision tugenda kutta omusajja ono emmaali yonna tugibbe ne basala ensulo ne bakuma emicyomo ne bamusiba ne bamuteekaawo bwe balya ku micyomo banywa ku mata bamukulamu amaaso bagateeka wali nga mulamu salako omukono ne baguteeka wali nga mulamu ne bamusalako okugulu ne baguteeka wali ne bamulekaawo ng'omusaayi guyiika paka wanaakala era batuka okusimbula okuva ku faamu nga tannaafa akyali mulamu naye ng'omusaayi gukola ki gumugwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama naaga abasajja be nga bwe basse munnaabwe bwe mba mubatta bagita kisatu lhuraniyin yesababu nuzul ya aya eyo nti innama jazaau lladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yasauna fi lardi fasadan erimu maida era allah yamala kusa aya eyo nabbi nasalawo atandika obbasaako ebibonerezo mu madiina ebyali madiina ekintu taawo balaga bamualafat kulubuhum abasiraamu abapya abajjanga mu maaso ga nabbi sallallahu alayhi wa sallama bo teyabatanga yamalanga kakasa nti basics bazikoze eki baziyize n'abata naye mwajjirangamu abamu nga baboofu kati ngaabo bali basazeewo babe emaali ne bagibasuuza emaali yali yaki zaka anti zaka eyedda bayitanga nsolo zennyini engamiya embuzi ente endiga nga bayita nsolo zennyini kati nga zirina faamu kwe zigwera faamu ya umma ekyo kirina leero nakisaba ddayima mu kasozi akitukolere kubanga namugamba omala okusonda limbo zaako ki tulina okuba n'ebintu ebyo bisatu ekisooka masijidi ekyo kyomwakimala emisiti mugizimbye alhamdulillah ekyokubiri limbo buli disitulikiti erina okuba n'erimbo zaayo bbiri satu Masaka nga bayina Kampala nga bayina gundi Wakiso buli omu nga bayina ezaabo then ne faamu weewuunye ebiseera ebyo ku nsi nga tennakulaakulana bakulaga baali baakulaakulana n'otusinga nga bayina faamu tekugendako nsolo za muntu si za nabbi sallallahu alayhi wa sallama si za abubakari si za umma gwendako za umma yoka gwegenda olundira ewuwo nawefuna ewuwo tekugendako za kinoomu ebifena kisa ya Malik bunu Huwaythiri twamusomako radiallahu anhu mu Nairaka noo bajjanga basiraamu bapya bavubuka bato banyirivu bafunyi bafujjo nolwaleero tulina bavubuka nga bavuga subalu
weekend bazireekaanya ne bakwata olw'e Masaka ne zireekaana ekitundu kyonna ne bagenda abayinza okugenda tugenda Hoima kati Malik bin Huwayfir yali amiri waabwe babanga n'ensolo baziyonja yagisako bugolodikolodi bunekilesi nsolo ye kwatambulira nga be bawunda emmotoka bajja babaga nti madiina eyo waliyo omwami bamita nabbi wa Allah kati olwokuba balina sente tewali kibakukola bankani budde weebuli aga tufuge tugendewa madiina batuka e Madiina ati ne bajja baagala la ilaha illallah ne baagala obusiraamu ne batodde shahada abatotula shahada aga nti katutule tusome kaya ate bo ekyabwe kyawukana ne bannaabwe bo period yaggwako nga babagoba nga tebaagala kuddaka baagala kuyiga sala baagala tebatifuna kye twayize era kiswa ya Malik bin Huwayfir ye sababu wurudu alhadithi kubanga hadithi zibana sababu wurudu ate Qur'an ibana sababu nuzuli nabyo tugandi sallu kama ra'aytumuni usalli yali agamba muvubuka oyo sallu kama ra'aytumuni usalli yali agamba Malik bin Huwayfir radhiyallahu anhu munayiraka nga lwaki amugamba yali amiri ekisooka ekyokubiina mugamba nti njala muddeeka budde buweddeko Malik nga muga tunaakuyiga kwe kumbuuza nti ya rasula lo tugoba tunaasala tutya akaba nga tunaakuyiga tunaasala tutya kwe kumuga nti musaale nga bwe mulabye ensala ebbanga lye mumazi wano mundabye nga nsala bwe mba musaala emu ku hadithi ezisinga okusomesebwa umme abasiraamu abamasheekhe bangi bagisomesa naye nga kiswa netugibuuka ena kisa era Malik bin Huwayfir yerawi wa hadithi eyo sallu kama ra'aytumuni usalli gwa ambuuza nti munaasala mutya musale nga bwemulabye ensala muruddewo wano akabanga kamala baali basiraamu bapya naye nga ye Malik bin Huwayfir araba tebannayiga kiki sala tebannayiga wuzu bakyetaaga time kyakuyiga ki ekiri awo omusiraamu omupya tumala muwerekerako ye teyatuuzanga bantu shahada sala salama nabaleka mu bbanga at least mwezi gumu kitundu olabye nga atandise okwetengerera omusiraamu omupya abanga mwana mutayiga okutambula bw'olumuteekawo ng'omugyako emikono agenda kuggwa kisoka n'omukwata ebibatu n'aseetula ekigere si bwe kiba ekivaamu ng'omuwaka galokamu bwe kati neeno n'akwata n'aseetula ekivaamu ng'omukwata ku mukono gumu ekivaamu ng'omuwamuka distance ng'omulinda tambula ebigere bisatu aba agwa n'omubaka si bwe kiba ekivaawo wayita mmeka ng'omukubira kwenjeera ate kyenjeera ki kenjeera kenjeera kalinga nyina waako bulijjo gw'omutraining okutambula kate omukubira kukola ki kwenjeera tukyagala atambule naye ekirimu nti sooka omukwatireko olabe ng'asobola okwetengerera asobola okwanziina asobola okukima asobola okufuna wuzu bw'olaba bisobodde ng'oyo tumukomyawo netukwata omulala babaleeta wano ku muzikiti imaamu ono yazzeemu tunze shahada ani nsimiranga toza shahada anti akulaba ku tv ayagala goba omutooza sikinako obuzibu andaba naye kati ngenda ku monitari abeerawo ogenda okuwulira lusaze ogenda okuwulira eri ng'ebesigi besigi gyabeera eri ebayita yanye kasanga ti simanyi kasanga ti kati n'omugabo ogenda mu monitari ng'otya teri mizikiti eyo tigyegiri naye nze njagala gwe gobuntuza shahada nangenda kumonitaringa ntya ngaoli eyo nabbi atulaga sallallahu alaihi wasallama engeri batuzaamu shahada aya ga nti innama sadakatu
الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. وفي الرقاب الرقاب بيبابير أنجا برد بالي جم غد يشق رقبة الرقب يسقف نبابير أنجا مغد نكت بشاريو. وفي الرقاب والغارمين الغارمين ببين مبانجا أمانج غني سوي مودم غني بواتون دبيا إنا بيونا أنا شجع كلاك ببين كده مبانجا أكيد بوجينا مو House of Zaka نيكبيرو مرانجا نبام يامبا كوكساسرا مبانج تتوزوا يكينين بنا بابا مبانجا بان okay katendo mbanja mmeka milioni ya 2 watu atake 25 at wa fi sabilillah wa bin sabil sabilillah abali mukoria Allah tabaraka wa taala ngaba mujahidin abali mukoria Allah tabaraka ngaba siba yirimu Ismail abali mudda'wa department agenda jindi kusimisa basilamu bavei bagende jindi au bwete wa sabilillah bali mukoria Allah tabaraka wa taala wabnu sabil abatambuze mutambuze mu Qur'an Allah yamukaza kula ibnu sabil mutabani wakubo abatambuze nadala intambuleze dakati nakusino byagonda nakusino omuntu atambula edda yabanga naggagga nina jafuna obuzibu mukubo nafugirawo masikini na kushalewa we java bijodoro ninga tubali mpuliziganya nejali kati ngafuse munaku nga masidiye musondirayo nimwa oyo naye ayinako kuzaka mbadde ngenda mbalala kati ati jajja yafudde sinazintusa akati ati nabuze akati ati nakalibanzibye weta ibnu sabili naye kati abagezi bali omwo abafumbe mitwe bali omwo bade ngina Tanzania numbuza wano wodi wadwe kuwerigine Tanzania wano wetuli wadwe kuwerigine Tanzania kumbe agenda buli muziki yako kuba tiketi abagezi bonaba yika mwaka akantu bangenda jindi kati wadwe atuka nayogera Luswahili lokka nagano kogera nimi endala okulaga nti mu Tanzania kati mba muli awo najafuna kolo nayogera to Luganda nasi watu getu meji Luganda ni abaitu wa ibunu sabiri edda nga abantu mtu wa domu gaga musafari ya vuali lau banyo zo mba yena ni nge eka mgaga ni eka tolari lau kube simu eji eka ni wako ya lingida sente kusimu tulifena iye dunia ya watu wako zeze vintu kakadi kwe katika utambula nako kwe kati visa kati basi usunzeka kusunzi mchuma ne watuka mche musi ya wani wakuweze hiyo kakati yala ya ukana chumaga ya ganti wa ya khuluku maala taalamu acha kula nebi mutamanyi mkuruani ya tukanti ncha kula nebi mutamanyi mja kubida bako bichi edda ngechite chisoboka watanga mulanga mune sente zone bazikubako bas katisabiriza ne kati ngi nsabiriza ki simu eji kati rumu twali nali ku mukasikamu akadi kangi ne bakamira ekyuma ne nyiga bubi code ne bakamira kati oka processing bakakuya ba banka etaga mwe nako atinga sina sente nengo mu tropical bank manager mpano matura na imudarasa ni mukubiranti ndiwe nebwe nti ndi staka sina cent yambuza buhuza oye jori walo simu kwa hizo sikutera nti sumere simu oyagala zigende kati dereva wange yali amvuga jenali nga basumera simu nga bazikasuka ku simu zigino kwe dashika nga 15 kuva ba kadi wa jimiride nga tendi mugagafu gesenza nga zifunye zemba denjaga
awulidde ebigambo edda si bwe kyali kati babunusabiri ab'ennaku zino batulimbalimba bagenda ku misikiti nga balimba abantu essimu emu mpozi nga tulina ssimu mu mutwe n'emu naye eka okuba okusisindikamu nali waala ebitagambika ne bampereza ssente ne nkola bye nali njagala okukola kati Ibunu Sabir beebo abaalinga batambula bayinza omubba ayinza okuba olugendo yalubala bubise nezimugwako balina omutemwa mu zakatulumaani na عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فذكر الحديث وفيه إن الله قد افترض عليكم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم عن ابن عباس رضي الله عنهما hadithi jitisose na yo, uruberida yesoka mukitabu zaka, ni mumudadu ahkami yesoka, ni una jiresi mukitasara. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Una jiresi mukitasara jifunziza, ni inga hadithi eno, ya Ibn Abbas Abdullah Ibn Abbas muganda wa Nabi sallallahu alaihi wasallam atunyumiza atino yajija ku Muadh ibn Jabal kubanga mwako gomwenda Muadh ibn Jabal sahaba faqihu fuqaha ushaba wa muhaddithuhum nachinku mufiqhi wa sahaba ban Nabi sallallahu alaihi wasallam nashinkumu hadith wa sahaba wa nabi sallallahu alaihi wasallam nashinkumu kusoma qur'an wa sahaba wa nabi yogera ba sahaba simufi wa sahaba ben yogera akagamba ko kandala yindinga wede kateke mu brackets wa sahaba wa nabi sallallahu alaihi wasallam sife si bantu abalala basigadde oyo Muadh ibn Jabal Fatih Makkah bwe yagwa namuteeka emakka abeere esoka kuweera imaamu ekuba Muadh ibn Jabal esoka kuweereza abasiraamu beekuba nga imaamu waabwe bwe twagenda mu Fatih Makka teyadda namulekayo nabeera imaamu namugamba abeere imaamu emakka kukwaba era Muadh ibn Jabal yasoka okukola obwa imaamu abo basiraisi bwe bakukola yasoka okuweera imaamu waabwe namba wanu kati ate namugyayo namuleza e Yaman lwaki yalina ebintu bingi bye yali amanyi nga bwe tugambye nti yali muhadithu muhadithu aba mugazi aba nakinku mu irimu ya hadithu yali faqihu faqihu aba mugazi nakinku mu kutegeera amateeka ate yali qari qari'u yabo mukugu mukusoma Qur'an al-Karim abo basaba babanga batuna bayina title ezo nga zigatta na zizinga zinga kwati kyovala bamwesiga namukwasa essaza ddamba liyigirize namuga tula mu ngatto zange nze ngenze tulifenna era ekyo tuyigamu nti gwe tugenda okusindika okukola ddaawa tulina okubanga tusoose kumwetooloola namutuma e Yamani mwaka ogw'omwenda nga gugwako era baali babiri bino byonna ebimugamba bali abo tewali yali abimanyi era Muadh ibn Jabal ate yabiyigiza bano bayibona Abbas mu mwaka ogwo yali amutuma yamulaamira ebintu bingi biyinza n'okukola empeji ezirunaana ye nga mu kubyogera si bingi naye mu kubigaziya kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti utiitu jawami alkalimi Allah tabaraka wa taala yampa ekkuŋŋaanyo ly'ebigambo ebyo ebigambo bisatu ng'okubira nabyo biva mu kikumi
agula ekigambo kimu nga kikola ebigambo ataano. Utiitu jawami alkalimi, naweebwa layiburale y'ebigambo. Akonako katono tugenda okagaziya nkali weegati. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam twasoma hadithi emu ku Sheikh Doktor ittaqillaha haithuma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliq an-nas bi khulqin hasan. Hadithi manyiki dobuli iyo si bwe kiri bwiseka inagisoma. Allahu akbar, nga situmanyanga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yakunganya ebintu ebyo bisatu mu hadithi. One, esoka nayogera enkolaga nayo n'omutonzi wo Allah tabaraka wa taala. Two, najja kugwe ng'ogudde mu nsobi kubanga wadde otya Allah ne one time ojja kuseerera weisookya ng'okoze zambi. Three, nayogera enkolaga nayo ne banno wa khaliqi nnaasa bi khulqin hasan, nga obwe bulamu bw'omuntu enkolaganayo ne Allah wo then enkyo ojja kuseerera singa oseeredde ekyetagisa ki nti tawuba n'asembyayo akantu akasinga okuba nga kekavaako amazambi ennyo enneeyisa yo ne bano, kubanga ebyo ebisatu bye tubeeramu buli kanaku wetaga takwa, buli kanaku wetaga tawuba kubanga oseerera, buli kanaku wetaga okweyisa obulungi ne bano. Naye hadithi ojigazi eyinza okukola pages bisatu eyo hadithi pages ebikumi ebyo, kubanga erimu ennyingo okwetoolera obulamu bw'omuntu. Takwa ogyetaaga buli kanaku, tawuba kubanga buli kanaku oseerera, empisa ezo za buli kasekendi buli sekendi musango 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 onakunyiziza mukindu nakunyiza muki. Kati nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yamuwa jawami olukali ekuŋŋaaniro ly'ebigambo, akozesa obugambo butono naye nga buliwo ebiki. Ma'ad bun Jabal omwaka ogwa muweereza e Yaman mu bigobo byamugamba nti oyinza obutansanga ogenda kukuweereza mirimu gya Allah oyinza obutansanga. Era Maadhi yadda nabbi yafa sallallahu alaihi wasallam naye kyamukaba ennyamaziga okukimugamba. Maadhi bun Jabal nga ye tulina okumusomako nnyo, tugende nti yasooka kukola bwa imaamu ekuba n'amugyayo sallallahu alaihi wasallam n'amuweereza e Makka n'akola obw'e Makka ashi n'amugyayo sallallahu alaihi wasallam n'amuweereza e Yaman eyalwayo yafayo kuli kimu ya Umaru eno nga tamanyanga nti nabbi yafaye n'Abubakari yafa nga tamanyi. Umaru gwe baagamba nti omwana ono yaaludde eyamanyi eyo yagenda nabbi akyaliwo mugamba ajja awumulemu ate bwe yamukomyawo n'amuweereza e Damascus e Syria, kubanga ate baali bakyali awo nga e Syria balaba bali obwetaavu bw'amaanyi. E Syria nga bali obwetaavu bwaki bw'amaanyi, ate nga gwe basobola okusitumayo yooyo ayinza okutuula ku mimbali n'atayonoona bana emimbali okwo abantu twonoonera ku mimbali okwo tutabuulira ku mimbali okwo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yafubanga okulaba nti omuntu gw'agenda otuma anaateekamuko ku magezi amazaale. Tuli fena anaateekamu ku maki amagezi amazaale, si kulwa ng'ate ayonoonayonoona. Kyalla tusaasire ya Rabbi. Era eyo Damascus yafiira ku myaka 35. Covid yabalumba ebiseera ebyo oba ebiseera ebyo. Covid oba kolera oba Ebola, ebirwadde ebirina karakita eyo
kijja ne kizinga ekitundu buli nga buli oba alina okufa speed kyasuka kutta mwana we basahaba ridwanullahi ajmaini bakimanya abali e madiina nti ekiri e damascus kifumba mutuku ne bagamba umar bun khattab omwana mujje yajja tufa akwate tukyamwetaaga ena erimu nyingi namuwandiikira namugamba ati kumaweeka namuddamu ebbaluwa erimu ate yirimu endala ate nga nabwe tebagimanyi timuna esinza kufuluma wano nabbi agaana ofulumawo sallallahu alaihi wasallam bw'oba ogenze eggulu ebola n'asalako eggulu tokkizwa kuvaayo abataliyo tebayingira abaliyo tebafuluma kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam ate ku nsonga za herefe yali mukugu nnyo bw'ovaayo ng'olyeyo eggulu ebola n'abasanga eyo ate bw'ofulumayo oleetira bano abalye ate gwe ataliyo oyingirayo ku kima ki nga waliyo enjega Maadhi bin Jabal yawandikira mukama we Amiri Muminina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yasifuruma wano kuva ku kigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam naddamu n'amuwandiikira nti ekigambo kitegere nebidaruura gwe kati daba tusomeseza nena hadisi twetu tugimanyi okyayina meseji nyingi eya umma yalemerayo era yafa ebola tulifena yagaa esinza va wano minist of health werirangirira nti ebola aweddeyo nja kujja e madiina namusika myaka 3.5 ekyobukulu radiyallahu anhu hafidhu lquran oba byonna yabisoma dde ebyo byonna mukaseera ako myaka bifunda egyo myaka biki bifunda Maadhi bin Jabal yafa muto omulembe gwa Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu mu kitundu kya Damascus mu Syria yafiira ng'ali mu kuweereza umma radiyallahu anhu teriyo omuvubuka muto ayinza kusoma ku Maadhi bin Jabal n'atamwagala kubanga emirimu gye gyonna yagikola muto n'agimaliriza nga muto n'asiibula nga muto radiyallahu anhu warda muna madiina nzala ye madiina Maadhi bin Jabal kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam wetuli wano mu hadithi eno yali amutuma yamani yamani yeye ensi emanyikiddwa gye bayita yemen mu luzungu eri mu maserengeta ga saudi arabia bagiyita yemen bazungu yeye era nsi nkadde evaamu abamanyi ba umma bangi muli irimu etagambika eyamanyi eyo era tuna bannayuganda bangi basomerayo tuna bannayuganda bangi abasomerayo abasinga basinga kumanya shekhe shekhe Quraish Mazinga gwasinga okumanyayo ni waliyo bangi abali eyamanyi abo kubanga nsi ya irimu si ya kusaga kati yemani jayogerako wano anna nabiya sallallahu alaihi wasallama qala li Maadh bin Jabal hina baathahu ila lyaman yali amutuma eyaman ategeezaamu yemeni eri maserengeta ga saudi arabia innaka sataati qauman ahla lkitab nabbi sallallahu alaihi wasallama yali amubuulira agende ng'ali ku bwerinde nga yeteeseteese nti abantu boogenda okwenganga bantu basomi waliwo ahlul kitab bannanyini kitabo amakulu basomi bamanyi togenda mubantu bali awo tebalina bwongo bategeera bajja kukurizoninga bajja kukuwakanya ajja kuleetera obujulizi nga bujja mu kitabo kye ate ba ahlul kitab ekigambo ahlul kitab bwe kijja bategeezamu alyahudu wanasara bwokisanganga oba mu quran oba mu hadithi ahlul kitab aba ategeeza alyahudu wanasara ate nga alyahudu bebagamba nti baali basoma diini ya nabbi musa alaihi ssalam ate annasara bebagamba nti basoma diini ya nabbi isa alaihi ssalam
lwaki Allah abaita ba ahlul kitab kubanga bannabbi baabwe yabawa ebitabo ne babiwakanya ne babikyusakyusa ne babikendeeza ne bongeramu ebyabwe abaita ba ahlul kitab bannabbi babibombi nabi Musa aina ekitabo Tawrat nabi Isa aina ekitabo Injil alayhi assalam kyava baita ba ahlul kitab bannajiri kitabo bannabbi baabwe yabawa ebitabo naye babiwakanya yabikyusakyusa ne bava ku mazima kubanga ahlul kitab omutuufu alina kubanga asoma la ilaha illallah gy'alina okumalira naye bali babikyusa ne bakendeeza ne bongeramu kati nabbi agamba omuvubuka ono Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu nti gy'olaga bantu si bakusaaga balina okuyirimu bajja mu bitabo bya bannabbi baabwe wadde byakyusibwa naye Bayibuli si ye Injiri akubateekeddwa okuba nga tukamanya Bayibuli si ye Injiri naye mulimuko kulayiniza Injiri mulimuko kulayiniza ziva mu Injiri naye si kyekyo ekitabo ekyo kyona tulina okulaga kizannyirako mulimu ku kubuufu mulimu ku kulayini tulifena era gwe kenyini nawe kubanga nze nina bayibuli eka nina bayibuli za nnimi ssatu nina ey'oluwarabu nina ey'oluzungu n'ey'oluganda mu layibulale yange ey'oluwarabu bagituwera Saudi Arabia mu Islamic University e Madina ku mwaka ogwokusatu nga tugisoma tulifena atujisoma bakolinzo eh abakolinzo muliwalabu eh mulimu amanya g'ebitabo nga gakusenseko kati ngero asafir asafir yengero asafir alawalin yengero z'abasoka bikola yabatumbe amal rusul zikiramuko laine ezimu amal rusul bikola yabatumbe Nya kwagala bakolinzo. Nya kwagala bakolinzo. Sijukire bayita. Alibani angambe agala bakolinzo bayita basha. Ni bagalatia. Mwebiri. Njirineka. Ubango ze wako jinsa banga ne kwa notunula. Lwachi bagireta ku university somebwe. Dai. Omuteekete kubanga eri bakutendeka obeere ddaayo omujjufu oteekeddwa okubanga onayo layini z'omanyiyo kubanga one time zinza okwetaagisa tulifena gwekimanyi okukola omuraja mu bayibuli nga mulinayo ebibuuzo kubanga yunivasite ozimanyi buli kyosoma n'okikulamu ebibuuzo n'obiyita ng'omuraja gwa bayibuli ngenda kutula bibuuzo Kyolaffe tugenda tutunuulira abaana wano n'ogaka kitabona wallahi okula bayibuli bya haramu tebikkirizibwa n'otunula n'osirika n'otunula n'osirika busirisi nga tuna kyogenda kukola Islamic University in Madina sigaye nti waliwo in Uganda waliwo in Malaysia naye ngambye in Madina bajja ne bazigaba si sente nkwate mu bitabo byogenda ebyomu kilaasi kuliko kiki bayibuli mu kinnakuwaza nze era ekinneewuunyisa mu layini endala kwe kukola omuraaja ng'ekyogenda mu pepa yaki ya bayibuli osirika n'otunulira social media n'osalawo ddeyo waka weebikke osirike busirisi kubanga tugenda ne tukugira ebigambo kubanga tubijjawa esaliya ku yunivasite mwaka gwakumeka ekinnakuwaza olina okukola ebibuuzo obiyite obigonja kuddamu kyagudde kapepa bwe kati akaddemu
kuyanga ku university bakusomesa ne utakula pepo ne ukola nze manye misala bigenda mu 12 ogwa orthodox manye gwakula protestant manye gwakula catholics manye gwakula 7 feed ngumanye gwakula nabisomera madini nga dukturu kirevugwe ekiki najite ekikalamu nakuba kuno bwolaba ngu akula wekuti kutegeeza ddiini weete kubanga gyawukana si gyegimu sebu si gyegimu batendeka omuntu agenda okukola ddaawa oteekeddwa okuba nga oli skillful kati nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba Muadh ibn Jabal tijolaga ba ahlul kitab babugumyeko tulowooza nti ogenda kumenya mujenje kalu bajja kuwakanya bajja kurizoninga baleeta obujulizi tekedde okuba nga oli musajja kwe kutandika omugamba butya n'amukubira plan work plan kugenda okukolera emirimu ngaotuse mubasajja abo siba falitakun awal ma tadohum ilaihi shahadatu an la ilaha illa Allah kyoyina okusookerako aqida aqida awala kyoyina okusookerako eki aqida number one eswala kusiiba saddaaka kuwa zaka nga aqida nfu tebiina makulu aqida yoyina okusooka lwaki aqida yesooka ne nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yasooka n'agiwa emyaka 10 nga tanakuteeka mu kirala Allah gye yasooka omuwa eshahada lwaki mu mpagi z'obusiraamu zonna ettaano empagi ya aqida yalaga wala yo tekkiriza kutonyebwamu kantu konna essola yinza otonyamu akantu netugendera okusiiba kuyinza okubulabulamu ku makisi aqida ina kuba 100% bwe buzibu bwayo aqida ina kuba 100% ntukuvu yonna so si 60% mutu asiba namazo alina ajjayo 40% etugendera nasigala nga musira nasala essola najjayo 30% etugendera kyandika kati ffe tulinamu empewo zaffe ate kati zakika twaziterekka wano kati ngenze ku muzikiti gyekiekyo ye ina kuba 100% pure clean ettondo limu bwe liti erashiika okutonyamu bwe ttapu yoneefa bufi bwe buzibu bwa aqida teringa mpagi za busiraamu zisigadde empagi endala bantu bakola hijja naye ng'ali mu kuzanya buzanya neera kumawo nga musiraamu aqida tekkiriza nti n'akantu kange nakasiba wano kano kabalongoko naye kati ngenze mukusiba ramanzaani nveeyo ngende muwumula kano kabyonoonye byonna bifudde kano aqida obuzibu bwayo tekkiriza kantu konna gikoonako niwe kaba katono katya olaba esowaani oba olusanya lw'omuceere na olusanya lw'omuceere oba olutaddeawo ettondo ly'amafuta netonya sayidi yeeri niwe nagawulira ettondo sipuuni bakwata tampeko y'amafuta ttondo ly'amafuta netonya sayidi yeeri ku muceere ku lusanya lwaffe walli mumanyi niwe nagenda gawulira lye era olukwatako bwati ti ate amafuta bayiyemu gaki mu mmere yaqida teri kantu kutonyamu tunakola tutya abantu baffe okutegeera ensonga eyo yetutabula fenna era yeekukalunsambulira ku social media aqida ekyali mbofu ekyali nfu abasomesa baffe ebaina otuyambako okusomesa aqida
نبي صلى الله عليه وسلم يقول ما أدون جبل وتكم بس جب أهل الكتاب سكر مواكيدا فإن هم أطاعوا لك بذلك ولما اشتقت دين بشكون دريشو فأخبرهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات وليكو لتي صليتان في كل ليل في كل يوم وليل شلون مسانا إذا مزروا مسانا إذا مزروا شو تريفنا فإن هم أطاعوا لك بذلك بكر ذي الصلاة فأخبرهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم ولما نشرة غزتي ذي الزا بقيت الله بلا بسيف زكاة ejiba mpagagga mubo neziba mpanaku eno nno yensonga lwaki hadithi enejja mu kitabo kino ng'ate ensonga ezisinga ziri ku birala naye mulimu akagamba anna allaha aftaraba alaihim sadakatan allah yabadalikako okuwa zaka era namubuulira nti tu ukhadhu min aghniyaihim ejiba mpagagga abali awo waturaddu ila fuqaraihim neziba mpanaku abali awo tegenda safari zakaina jana nkumbi teva wanu chatika tegenze wa butambala ishima yoji watu ila ezi wawo evao wedda evao wedda ukujaku monsi zizi na wedda kubanga weno sanga kucharo ngabonaba wiba zaka tutekuli kaji agana insi zizi na wedda osanga ekitundu nga bonna bawi tekulika yetaaga enyumba kikumi mu ataano tekuli alya zaka obula ate bonna bawaayo tebaagata awo mu kaseera akafaanagana bwe kato ejjululwa negenda bifo ebirala mu nsi ezo zinnaggwa edda fe bannakunkunya edda ono omugagga wa zaka nga neibawe wennyini waafumira ku geeti talina kyakulya kati ngalo kitu jija kukitundu ku muzikiti wenyini abaana abaliwo abayera basiimuula tibali bulungi awenyini lwaki evaawo edda awenyini obusiraamu bugaanazzako okuva ku kitundu okujjako nga tewali beetaavu baayo ebyo tebiri mu Afrika bikola mu nsi z'abali naye wano mu Afrika tena kuva ku kitundu kubanga ensi zaffe ozimanyi zakweyiiya namu hadith an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ba'atha mu'adhan ila al-yaman fadhakara al-hadith wa fihi inna allaha qad iftarada alayhim sadaqa fi amwalihim تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم. أي نعم. وعن أنس رضي الله عنه أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كتب له هذه فريضة الصدقة التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين والتي أمر الله بها رسوله في 24 من الإبل فما دونها الغنم في كل 5 شاة فإذا بلغت 25 إلى 35 ففيها بنت مخاض أنثى فإن لم تكن فبن لبون ذكر فإذا بلغت 36 إلى 45 ففيها بنت لبون أنثى فإذا بلغت 46 إلى 60 ففيها حقة طروقة الجمل فإذا بلغت 61 إلى 75 ففيها جذعة فإذا بلغت 76 إلى 90 ففيها بنتا لبون فإذا بلغت 91 حديث بامفو نينغا تمونا تنيانغو حديث يا أنس بن مالك رضي الله عنه يا
مبلوغ مرام وينا نسخة قابلة سيبيو نسخة المواسمية أنا هنا نسخة قمري مو واتاكي دعوة مظلوم قيو نسخة يو يبلوغ مرام يوتي مرأي شارو يوتي مرأي Mbadinga tuli matinya, matinya kitugendi lako. Nika teirawa teina uzivu, nitu haishalaha muumda. Haishalaha muumda. Kwanga, uliya ina matini, nageyo ngera yoko hadithi. Hadithi mpamfu. Tujimaze yyo, kwanga ye shekhe Ibn Hajar al-Asqalani, yasika muka kazaka. Kwanga yara wangi ya kuwanvuwa nyo, atiri muahakamu nyingi. Nitu sujima na yote sina uzivu. Nga tutuna genda kwa hadithi eneze ya Anas ibn Malik hadithi yeje tuvaako mpamvu ddala mwalimu n'ebigambo ebirala iyaka wakaraimi amwalihim ekyo nga kyekiri e Uganda nabbi yagamba Muad ibn Jabal radiyallahu anhu oba ogenza okukima zaka y'abantu weewala okutwalayo ebbeeyi kubanga zaka yalinga mbisolo Mchewe enume yama ninyo yujindu walei. Eyoru liyo. Iyaka wakara imi amwali. Mwali ya mjibaga linyo yujindu wala. Ni hata chiti kizati kutula kabinyo. Wabula gira gira nya. Mwachi ngami chachiri ya Uganda. Nzabantu kwa nabe mbali la kuku zaka. Agino kukamati mazemi yake nanga siwa zaka. Urumu sumisa mbalila. Ngalwachi business yali milioni ya tano yangama mpe milioni ya abiri. Ngatasula kuwa kuwanga ewe genda kugwa. Niyo genda kugwa mwoba lidangawa milioni ya mu. Mwema mpala abiri mweta. Oba abiri mwoba mwishitundu. Kana kukuzuri ya juwa chile ngamba chili. Iyaka wakara ni amwali. Emali yaba ntajiba jako. Zisaka kwa kantu kato. Zaka kwa katumu. Umuhu kuwa zaka atulumali milioni mukaga. Nga zagendo sasura. La ilaha illallah. Business iwa wagurunyo. Iwa mkawumbi. Kwa nga tuge ndo kumalo kujia kemi sososo. Kujia kemi sososo. Nga jasa. Aja kwa milioni mukaga. Nebiya gamba maadhi. Ntinkwe waza. Okuwa imali y'abantu kubanga jukira edda abashibanga zakatul mali nga jakufaamu tugina sanga disaako kufaamu kwenyini wajja ni babala bezira 40 na jamu emu na kisawa ni babala ni babala 40 na bajja mu tika bezira anta asatu asatu kati nga ugandi bo mazeti 30 tosinga kunume yoli eyo ruliyo kubanga olozi balitanga za ruliyo Wazifangisano zipangisa. Na inakuda la serile yo. Banali ya nivampe nkoko. Na nyingi kupi yipiko mga kumi. Nenzi janazo. Kati wanu ya yazi okushari nkiri wakana ngantie nempanga temujirianga. Ni mga wachiti ya rulio. Rulio. Kati wachiti eno. Ya rulio mjirekeo. Nga kumfugu amanyu kwe kuti. Ejo kufuna zine nseira bazalimu nungi nsafa kia gandu watake iya kwa wakara imi amuali emali yaba ntujukula chi jegende lezi tutu wale singa kuwanga nungi htiwa karim, edi karim kara imtiva mukarim hodi de nume yange nsajja nume jemba dwe nesukuli de kugwe jo ya gado tuwala aha Zaka ya kwegendereza. Wataki da watal mazlum na asembi ayonga amwaza na mgao changa nyo edua yu mtu wa kukuri azamanyi za. Mwana damu uomu ya azamanya. Nyo watena wa detundu ya iman. Nyo ya azamanya hakiye. Akusabile duwa ni kuata. Nyo watasuma la ilaha illallah. Nyawabaru juju, kastori ya zama, kwa ngeri haki. Tukitoi na juku atako.
نعم حديث يتوجه كي أنس بن مالك مبنتو بسوك الواقوك سوكوك تجيدا وكوزا مرغاندا بنت مخاف بنت لابون حقا جزا وغاوكا سوكوك تجيدا دي سيبه ودي تريفنا بنت مخاف بنت لابون بشوكوك جام حديث وفهمو ودي چانو كاتي بنت مخاف بنت تجيدا جي Umwala, huo mchana. Sibe chili? Kati makhafu, soko nubite matema. Kaja atuhul makhafu, haya gambete ya msulat Mariam. Walu ayiri Mariam, yengenze yuko. Da. Eri musulat Mariam. Wadhukuru fi kitabi Mariam. Fajaaha al-makhadhu ila jib'i nakhlati. Tusakita alayki rutaban janiyya. Aya, butisumibu edi? Ya la jani mitu kabla hadha wa kumpi nasi. Ayo, sagala yo. Mitu kabla hadha wa kumpi nasi. Sagala yo, jagala yo mishika makhaf. Aja eh. Damu? Fajaatu al-makhafi ila jibhi nakhlati tusakita alayki. La, qalat ya la jani mitu kabla hadha wa kumpi nasi ya mansiya. Sagala mitu kabla hadha wa kuntu nasema sija sije njagala. Shekha makulu gego. Elisa nirudja. Kati makhaf lirubuto. Umundu haino lirubuto kwa ita makhaf. Kati binti makhaf. Ye nsoro. Nga ene ejizadde funye kubako. Ene ejizada kuweba nge funye kubako. Kati nujibaka semba yoku zara kita binti makhaf. Mwarabu. Waluto kwerudda. Yo ita binti makhafu. Walwe vigo vya tukendo kukena mruganda tubili na ayo. Katiwa jitwa ya mruganda. E ino jitwa ya tuyonsa. Yefude kumabele. Mama waya funyo luto. Bajita binti makhafu. Mwala wewe wako. E alimakhafu. Yetu china yu mruganda. Sisishimanyi. Mugenda kino onyereza mu kireete bakiyita ekisolo ekyo. Binti makhaf. Nga mamuwai afunye ki? Kati oyo abaye yakava ku mabeere oyo gwe batadde katikati oyo gwe batadde. Gweta binti makhaf. Mama azitoye kati. Ne binti makhaf. Naye bankazi sinsajja ne nkazi. Gweta binti makhaf. Ebifenna? Ate binti labun. Binti tukitegedde. Laban. Ebe za denge yonsa. Amakule vye na mtuwa wayo katia yonka. Ene nkadeli. Eishunye. Eishunye katino. Ene wajit bintu labun. Mama alimu kuyonsa. Sosu kwa yonsa kweta bintu labun. Ha oli. Nabi sallallahu alayhi wa sallamu mtawa kusaga. Tuwa genti ya kukanti utitu ya wami alkali. Bizi Allah ya mpe bigambo. Simanyi watu wina yu Uganda. Buhiba jebili, tuwakala research ya yu abituated. Bint labun. Bint labun, labun chiva mulabani. Wanga mama waya bayonsa, akatoku yu wakazara. Wababu vili wabu satu. Unatayo mkago weta bint labun. Wakalabia kagamba. Bint makhaf, bint labun. Kani wajia hika. Hika yedako. Hika chiva muhaku. Alhaku wa mazima. Isha jitumisa ili nyeyo vita nisokwe bagarwa. Yastahiku rukubu. Kativi ina haku. Manye insulezo Allah yazikula. Banani. Allah inuhu inza. Insulezo Allah yazikula. Ngawe tusimu
myaka egy'okwebagalwa emutagyebagala mba mugikosa obulamu bwayo mugituleko efuge ku bantu efuge ku migugu kyobalaba yo himaru edonki bwe mba temugikozesa kugitikatika etomera kubanga amaanyi gasukka nga tina kyegakolamu aniyagala egonoonera gakendeere kwekutomeramu bwennyini donki ezo ensolo ezisitula abantu embalaasi engamiya endogwe bwetuuka mu myaka nga erina okutikka ne mutagikozesa egyo mirimu gyayo mba mugiryazaamanya mba mugikosa mba mugireetera endwadde kati yo donki yo engamiya tetoterwana donki kyekola kulwana ekendeza maki amaanyi kubanga bamangi kati na kyegakolamu kati hiqa tastahiqu ruku ebyo tuse ku levo nga tugyebagala lifena oyo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani wajja jadha maktamalat arba sinin esusse emyaka ena okudda waggulu gye baita jadha y'emyaka ena plus gye baita jadha mpa seka katende mpa kukitabo kitula gye baitaani jadha owandiika wa kati ekyo banakubuuza binti makhadhi kyeki owandise essimu bagenda gibba wali abaana baabwe bakifeesi essimu egenda kuyiika simanyi windows simanyi bikoze bitya mwana gikona ku katono yonna nekola ki nebiyiika nga temukyalimu nakamu kati ebigambo ng'ebyo wandikira ddala wali wennyini wekali paka womala obitegeera nebigenda wa tulina mwani binti makhadh binti labun hiqa jadha tulinamu ekirala kati ddamu hadith mulimu bunnabunin bun labun twagimaze eyo ebansajja ate kati binti labun yenkazi bun labun yensajja twagimaze bun labun ye mama waayo ayonsa nga nsajja binti labun mama waayo ayonsa nga nkazi nam fangi enjawulo wakati wa bun labun ne binti labun bun labun aba musajja naye nga mama waayo ayonsa alina gwayonsawo omulala awo wano gwatabana bun labun kati binti labun yaba muwala naye nga mama alina gwayonsa ekimutumisa labun mama alina amata gaba mu labani nabbi yayawukana swalla ate linda tutuuke ku nte ate nabbi agenda biwa byazo oluyita luto seeka kati nina kusaba ekitabu waganye nange ekyange nkiinamu ekiri mu motoka kati ate ebyo ebigambo bikozesebwa ku ngamiya okka ebyo bye twogera biri ku ngamiya ente zirina ebyazo akonkaddamu egyo emistalahat terminologies zikozesebwa ku ki ku nsolo kika kimu zaka ey'engamiya kwabalunda engamiya bwe tunatuuka ku nte ate n'ebyente nabyo birina kiki ebyazo ente ng'ente sooka ogende mu hadiisi eddako entujja giddira erimu ebyente tubijjeyo nabyo inshallah.
نعم. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا أو تبيعة، ومن كل 40 مسنة، ومن كل حال من دينارا أو عدله معافرة. أتأتي بهذا المتم اليمن ولي أنس بن مالك يجينا بحرين تجاج سمع حديث كلاتون معاذ بن جبل يجينا يمن يمن يغرون داندي ye yali agenda yamani balunda kiki namuga nti baweze nti 30 ajja mutabian oba tabiatan kale ate bino byokozebwa ku nte zokka tabian kiva mutaba ogoberera enyana eba egoberera mama waayo nga mama agenda kutale mutemulunda nga ku nte ente akayana tekagenda kutale akayana akato akati akato tikagenda kutali manyi waki tikasobola yokubuka biswa ebikaserengeto injazi omuddo mungi kati kanina guma asigalawa waka kati abaluzi bamanyi tayimwe tuka tani ko gohira mama wako kutali kubeta tabia abakrenso guma mwakasogera ne mama kuki kutali weta tabian tabian kikakazi kikasajja tabiatan kikakazi ente egoberera mama waayo kutali nenge kyayonkera ne kutali eyonkera yo nebefunyemu olungu bangu ba ngesobola okuyita ku njazi nebuuka ebiswa obuserengeto kuyita mazzi ebintu etandisa okuguma weta tabia ate musinna maktamarat sana ebyowezeza omwaka gumu kiba musana musinna ya mwaka eiseke miezi 12 yoita musinna kate viko siwa kunte yivika mwabidabi wabarakallahu fikum wazakumulafi suja tunandikila au wiche li insha Allah itali eja eja tukena kupeda kuote Afrikana mdarus waganda wafika watake kende yu musomo kusande kote Afrika ngira bidwe twaliyo eno second edition na kusomezi saku tani pia kusalia wadhuhur mpaka maribi inshallah abamba luza mbubude bunji kakati ubude bunji omusomeso buliwo bunjo tutula ndusome bitabe mulabo bude bunji ne wanuwa fumne tutagala bintu bya kusoma yirimu bagala comedy saka katende regese darasa baisa basimisa 10 na mukaga muri mulanchi muri mudhuhuri muri mwasubi oyo comedy omaliza mukadima ne bakona ku ogino kumana mukadima mwani takwa kula mbwe nida chika 15 kanubuza na chimyeki bonna baba bacha mulimu ekyemisana mulimu dhuhuri mulimu aswi kati tuba tukimya eki musomesa mu babiri bamala omu babiri bamala naye naakulaga lisi yabasomesa Dr. Gundi Sheikh Gundi naye nga buli omu gwakoonako yekka omu bw'ati amala ddala se niwe tulesimula omu gwakoonyeeko aba amala ddala so namba naye ye nga ataddeko 16 lunaku ye nga lunaku luwera kubanga ddala saza fira zitandika nga dhuhuri ekwedde nokutereza mu sisi museka katendi zitula mumpita ne sijja sijja nze bukomedi woyo negundi gyali negundi ne omuzatu oyina ono nono bano noyita baaki bano babiri bamala obumu awulidde nembera awo kati seka mukisanita naddako yacha atuddako seka bona jiba ne yaze wali nga buli gwakoona kuyita gisa wezi abantu bamuganyirwe tobugumya na ntebe kutusomeseza okujeyo taddeyo mulala
tulinga bazenga abayimbi oba kutuze ku sho negundi yabaddewo nesinga gundi yabaddewo kyokka temwenda kyamwasomye kati abakyala ebaddeyo waka seka gundi naye yaze nesinga gundi twamulabyeko wallahi bade sibulibanga kakofese mutegekereyo olunaku lwakulaga basomesa tujje buziba tulabeko obulabya ekyo kigwe okutulimbalimbambu dalasa mwe batulimba libambu dalasa kumbe bagala kulagirako bantu baseeka njagala ombulire seeka mukisa tayinza kuba sawa satu nitumuganye wamu n'alannama bulungi esoboka awunyako muwunya omuzindaalo ne twesigira okwo endwadde tulina okukyusa trend somayo ku bibuuzo tulabe inshallah kibuuzo ekisooka kyange sheikh ekibuuzo kyange sinafunayo kyakubiri tewali bibuuzo nzenze kaalina kyawa basigale tebalina obitegedde wanyage tebalina tebanawakuwandika nina kyendaba mu hadithi eno just nja kukakasa oba kituufu hadithi eno ya Anas ndabanga zonna zonna engamiya zaalaze ze tulina okuwaayo ndaba bajjamu nkyala nkyala kintu ekituufu tulina kujjamu ngamiya nkyala bazikulembezebwa mu kujjamu mu zaka zakatulmaal ebanga egidde mu bisolo nga edda kubanga bayitanga nsolo zennyini nga zitambula ebesikale nkazi ze zigenda enduusi olw'ensonga nti bwe zituka ku faamu eri yakumma nazo ziremu ne zizaala kanobanga wawaayo engami embuzi emu noddamu n'ofuna n'empeera endala ng'ezadde eri ku faamu kyekigendererwa naye bwe kiba nga waliwo ensajja nga yerabiseemu okuba nti egyokuba tekigamba naye besikale bakubiza nnyo enkyala kubanga zo zirimu emigaso mingi eyinza ozaala obuna eyinza ozaala omukaaga kanebange emaali yogwe kennyini yeyongedde baraka eri gyosaddaakidde kubanga omala okuwa zaka neri bwetuuka eri nekola ebyateerera bulungi era era empeera zikola ki zikuma weno ku origin kati ekyo wekiri kyala wonna aga tabiya tabiya atan musinna musinna kitegeeza kikyala kubanga kuliko tabarbota tabu enzinge naye ekyo kiri mu zaka egidde mu bisolo kati ng'ate olwaleero kizibu ne bwegende eri waffe eryantonda okudda eri balunzi naye sa ebaita zaka ya bisolo kubanga omuntu omu ayina ente bisatu bina mu ataano bisatu mu kinaana omu musala naye dhuhuli awo n'omugamba nti weziwera 30 bajjamu tabiyani egoberera mama we kutali sibe tugambye na kati oyina 1380 tugende tuzibale tuziveeko nga kusekerera ya katumala edhuhuri ntwogere mulumala dhuhuri oddayo mulabako yagenze dde awulidde kati ba ashabu lmawaashi buli yenna ali mu fomati y'okulunda ebisolo mbuzi ndiga ku large scale so si buno bwokuli ewaka 8-3-2 aliku alundira ku large scale alina okuba nga atunulira zaka eyo mu bisolo naam ahsana llahu ilak sheikh kira muna kitya okukola hijja oba ibaada yonna mu nsimbi eza haramu okugeza ng'abazijja mu kuyimba oba mu riba okukola hijja era tusomesa abantu abagenda e makka mu bintu ebisookerwako ku muntu agenda okukola hijja biri ebi bibiri one okuba nga atukula okuva mu shiriki talina yirizi yonna wadde akabugo kubateeka mu dduuka lye oba mu nyumba shiriki okutukula okuva mu shiriki yenna ekyokubiri obutukuvu bwa ssente zagenda okukolamu emikolo bwe ziba sente okuvu abireke kubanga tanakakatibwako bwe twateekateeka nga tubulifinga balamazi nze nze omu okubakola omulimu ogwo
alhamdulillah. Mubyensoko okubaga nti esente zonna oba milioni abiri zosasudde kakasa tekuliko eriko question mark. Temuli riba. Kubanga hizo kwa ina milioni 15 nga nyonjo na jafu nayo 5 na jafu. Zitazidi zonna. Kati esente weziba nga ziba muharamu. Taka kati wakukula hija jireke. Tana kukirizi wakukula hija. Mishara bayimbi, kubanga mishara muyimbi, ya ino kubanga ajia kuambala huntu huntu, asurufu na bazi jokula benyibazi. Amami muyimbi, ya ino kubanga inaka gambo gambo gambo, yevi kuna, subhanallah, yuko zisi waa oo, naona munanka ni bayimbi. No kuiba kwenye kule haram, atuma zesele zimutuwa. Neda. Mbogu kenda kula ibada, inakuwa ibada. Okuva ebweru wayo, paka kujiingira mu, ojitambuze, paka kujimaliliza. Na tukufu. Siku gata kwe kusinja kubongo, kwenga kwe vyo ya kero gate gate. Then okule ayahuli okule ibada. Esente, zigeno kula umura. Zona, zono liyamu kubo, pocket money. Is a ticket, is a hotel, one or sula, zinakwaza halal. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nteke doku wa zaka, nganze nina mavanja? Anti wetuwa tukindoku wa zaka, sheikha ino kujia. Nitubala. Masilo kubangu ina mavanja, ila nongwa. Kubanga tumala gaji yako. Tumala gaji yako. Tutia, nga utujoku higo jibala maso. Otuga amanti edu hardware ya seka bulu jabbar won eswa milioni 8 eza Uganda je mukasera kano tuzo kwalira zaka hardware eswa milioni 8 je ne nema mabanja bamanja fizi milioni 5 atuzitola ko bayimanja musaji yanguze motoka esikira manja ya milioni 18 na tuzitola ko ne tuzitola ko kuzitwa lezi sura. Tujia kufige hiyo. Singa tukendo kumalizo tulaka wa kubanja na wachaduo sende suka milioni omuzamfu. O wazaka. Mzino wazigandeo. Na hende chite gizanti ngawe tukaji yako kuna gendo kasasuli. Nitu malagaji yako. Buli ya kubanja tumuji yako. Ezifika u. Nilife na? Osanga abantu zaka abantu bage zaka chatuta wanyanyo abantu bage nanga andi bade ngule muro ko mwaka guno neza ke sembedde nunga labanno anya kanyo gure muro zaka tulumba itegana ko yagalira musentezo gendo gure muro kayo fuke fuchya kujja tubale ko zaka kana bakafisewo choka kasanje ii kalira ba nagira nogula kamoto kantambuza bigere ndi ku boda. Genda tizakatu mali tegana mugaga kwa ya gazi ya mshichi mkujako kwa ya gazi kwa haramu niyeka timotoka chintu chikulu nyombula mbomu salatu sasi ya rapi